okubikkirira obubogo bwaffe omubogo bwo n'obwange n'obw'abantu abalala bonna sawaabu musirimu kabeti omuntu oyo musiraamu awo ghayira musirima baka si musiraamu siraamu kukubiriza obutamucyoboola siraamu kutukubiriza obutamukakkanya osiraamu kutukubiriza obutamuswasa bimaana tubeerenga tumubikkirira wati allah subhanahu wataala ategeeza mu suratu nur aya ya 19 natugamba inna allazina yuhibuna an tashia alfahisha mazima abo abaagala ennyo okusaasaanya obwononefu fi lladina amanu eri abo abakkiriza lahum adhabun alim balina ebibonerezo ebiruma fi dduniya kuno ku nsi wal akhira ne kuno ku lw'enkomerero almuradu bilfahisha huna ekigendererwa mu bwononefu mu aya eno kitulaga omuntu agenda mukkola omuntu agenda asaasaanya omugo gw'abantu n'alema okuva ku bumogo bwe n'atandika okugeya n'atandika okuteeka mu pabuliki ebuntu ekikyamu kyabeera akoze nkundu tonakategeera kyatigeegaliwa anti omanyi ntuseemuleeti wano leero manyi tonakoowa nnyo nagengeza ttuka ku buli musaawa ssatu ne bazenyo kamadda bamukutte kyatatya n'olutandika okukola eddwala atandikiddeba naye ngaokulute engeri gy'oluleetamu olwo olugambo oba engeri gy'okireetanga kwegamba kumuswaza olina musanyufu nnyo so nga toyogera kuba nti nno mumutaasa tibanaye tukoze tutya kamadda bamukutte mbeera ki gyetuba tukolawo tumununuleyo oba tumugjeyo wamulanga ssanyu jjereere era n'oyongeramu ne kakikya n'oyongeramu n'essufu mu ebyo kamada byabadde akoze nga omusajja wattu ebyo mutabikolangako so musira mutugaana okutyajawaza